Mubende TV. With ease, we go global. Okay, kulamusizira ku nnyo inaalaba Mubende TV. Webale nnyo webale edda kubeera nga oli mu kutulaba. Nze Sekamate Vincent kwanirizaako wano mu sports. Tujja kubeera nga tukuwanga ebyemizannyo ebibaddewo mu wiiki yonna n'okubeera nga tukutunuuliza weekend nga bwe bigenda okulabika. Ensonga nyingi nnyo zetugenda okubeera nga twogerako, tutandikira ddala wano mu Uganda, mu Africa n'ensi yonna nga bw'ebeera yatambudde, bw'eba etambula ne bw'eba ejja okutambula. Eno Mubende TV tukugamba tukuleetera ekiri mu kitundu kyo wano mu Mubende, ebitundu ebiriraanye Mubende, ate ne tubeera nga tukutunuuliza n'ebiri ewala wa Mubende, ne tubeera nga tubikuleetera wano Mubende n'obeera nga obirabako wano ku Mubende TV. So tugamba nti nno kitandika naawe alaba olwaleero n'enkya n'eruli kubeera nga okyongerayo n'omulala okubeera nga akiraba wano eno ku Mubende TV. Ensonga nyingi nnyo zetugenda okubeera nga twogerako nga bwe nkugambye. Mpozi okutandikira ddala wano ewaffe Mubende, twabaddeko n'omupiira wakati wa Mubende Corporate Club ebadde ezanya n'eba Old Timers, gwabadde Kasana Playground olunaku lw'eggulo. Olunaku olwokuna geemu yagenze okumeekerezebwa nga ba Old Timers bawangudde ggoolo yabadde 1-0. Agegamu ku mawulire ge tuyinza okubeera nga tutandika nago wano ewaka Mubende. Naye bino byolaba mipiira, bikopo n'ebyemizannyo emirala, ayagala luddo, ayagala neeti eza volleyball, eza goolo, ayagala ayagala kaadi z'aba referees bakozesa nga balamula emipiira, emijoozo oyagala gwa kilabu yo gye wagira oba nsi yo oba Uganda nga yo, oyagala gula mingi gulira tiimu yo kilabu yo, genda ku bannaffe aba Evans Sports Center basangibwa ku Lubanga Road nga ku Shooters Pub awo, ojja okubeera nga obasanga, bajja kubeera nga bakufunira ebyemizannyo. Oyagala ludo, oyagala pool table, chu, dice, byonna ojja kubeera nga obisanga ku bannaffe abo aba Evans Sports Center, bajja kubeera nga bakikukolerako bulungi. Nawe ayina pool table yo nga yafunamuko obuzibu, oyagala kugiddabiriza oba nga oyagala gula mpya, agenda ku bannaffe abo aba Evans Sports Center okuliraana Shooters Pub ku Lubanga Road, bajja kubeera nga obasangawo. Oba osobola okubeera nga obakubira ku 0751 40 15 61 0751 40 15 bannaffe aba Evans Sports Center balina ebintu ebirungi bwe biti ebiwangaaza amasaza ga Buganda round esembayo, olw'oluzannyo olusembayo kweno round y'ebibinja, mubiri ebibinja ebina ttiimu z'ettaano olujjamu eno weekend. Awali ekibinja ekirimu ttiimu z'ettaano, then mpozi ne mu kibinja ekyamasengere awalinawo ttiimu zitaano. So ttiimu zinga 6 zamala dde okakasa nti no zigenda kubeera mu last 8 GT quarter finals. So twetaaga ttiimu zinga 2 zetugenda okubeera nga tutegeera mweno round esembayo. Tugenda beera ne games zigenda kubeera 4 zokka era ngenda kubeera nga nzikuyitiramu. Olunaku olwaleero tulinayo Prisoner Super 8, game egenda kubeera ya semi-final wakati wa ttiimu ya KC ne ttiimu ya Onduparaka nga bwe batuuka mu final omulundi ogusembyeyo. Kakati guno omulundi bali ku semi-final, omu agenda kubeera nga agenda mu final. Uganda Premier League fixtures season ya 2019-2020 yamaze dde okubeera nga efuluma era nga nayo ngenda kubeera nga nkuyitiramuko ku mipiira egigenda okubeera mu March Day 1 obeere ng'ogitegeera bulungi nnyo. Edison ya mulundi gwa 5 mu 3, then mpozi ne fixtures okwetoloola Bulaaya wali mu Italian Serie A emipiira yo season ekyalindako weekend game mu maaso ejja kubejja, ate mu Spanish Premier League fixtures zigenda kubeera nga zijja bulungi. Premier League ekomawo March Day 2, mu French League 1 wagenda kubeerayo emipiira naye tugenda kubeera nga tuzizamuko mpolampola. Agweno muganda nga mpuliriza naye njagala kubeera nga ntandikira side zawali Ekasanda waliwo empaka za netball, empaka ez'okubaka omupiira ez'abakyala era nga Dr. JBM Sentonge yazitaddemuko ensimbi. Bangambye waliwo kawo tournament egenda maaso n'okubeera ng'eyinda. So mubeere nga mugyetanira bulungi nnyo. Ndabye nga weekend eno ennaku z'omwezi 18 lujja kubeera lunaku lwa Sunday, saawa zijja kubeera 9:30. Ttiimu ya UDEL Nakasozi netball team ejja kubeera nga ezanya ne ttiimu ya Kalwana SS bajja kubeera nga bazanya saawa zijja kubeera
zijja kubeera 8 n'eddakiika 30 6 n'eddakiika 30 mu tournament eyo gye bayita JBM Sentongo Netball Championship 2019 Kasanda North constituency Kalwana sub county. So ku nteekateeka gwatulaba azolina kubeera ng'oyagala okumanyako ojja kubira Isaac Sentamu ali ku 07006 34 50 ku tournament eyo okubaka omupiira. Waliyo n'ebifo ebirala tournament gyeri mugenda maaso n'okubeera ng'eyindira naye nga nawe tujja kubeera nga tukuwaayo omulundi omulala lonoddamu okubeera waneeno ku Mubende TV. Olunaku olwaleero ttiimu ya KCC egenda kubeera ng'ezannya ne ttiimu ya Ondupalaka. Ajjukira tulimu Edison yakubiri eya Prisoner Super 8 tournament esambibwa mu teams 6 eziva mu Liigi ya Uganda ey'okuntiko. Liigi ya Uganda ey'okuntiko namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 ne namba 5 ne namba 6 ne tiimu z'endala 2 ezibeera zivudde mu Big League. That is the champion ne gwe baba kuba ku final ya champion wa ku final eya Big League. So twafunayo Wakiso Giants ne tiimu eya Proline naye tiimu zezo zonna zavaako. So far tiimu ya Vipers yatuuse mu final bakubye tiimu ya Mbalala City. Kakati olunaku olwaleero ku tiimu ya KCC ne tiimu eya Ondupalaka tugenda kubeera nga tufunako tiimu emu egenda okubeera ng'esinkana tiimu ya Vipers ku final. So mu mbeera eyo Ondupalaka mu final ya tournament eno yasookera ddala omwaka oguwedde yakubibwa tiimu ya KCC goals ali 2-0 ez'omuzannyi gwe bayita Alan Okero ne Saddam Ibrahim Juma be basobola okubeera nga batebera tiimu ya KCC. So kakati wano beesanze ku semi final kitegeeza omu ku bba alina okubeera ng'agenda kutuuka mu final abeere ng'asinkana ne tiimu ya Vipers batuukayo. Tournament eno omuwanguzi wayo afuna obukadde 20, namba 2 afuna obukadde bubeera 12, namba 3 afuna obukadde bubeera 10, namba 4 afuna obukadde bubeera 8, namba 5 obukadde 6, namba 6 obukadde 4 ate namba 7 obukadde 3. Bwe batyo bajja bagabana ssente ezo okuva mu Uganda Breweries Limited abateekawo tournament eno nga guno omulundi gwakubiri. Classification game endala eyabaddewo olunaku lwabadde lwakusatu ttiimu ya URA bakubye ttiimu ya Proline mu penalties zabadde penalty 5-4 oluvannyuma lwa normal time okuggwa goolo 1-1 mu kusimulagana penalties ttiimu ya URA neyitawo. Kitegeeza URA egenda kubeera ng'esamba ne ttiimu ya Wakiso Giants mu kulwanira ekifo ekyokutaano n'abakubiddwa ajja kubeera nga akwata ekifo eky'omukaaga. Then ekifo ekyomusanvu n'ekyomunaana ttiimu ya Proline eyakubiddwa ttiimu ya Proline ejja kubeera nga ebinkana ne tiimu eya Proline ejja kubeera ng'ezanya ne tiimu ya Tolo United. Anakuba muna ajja kukwata ekyomusanvu omulala ajja kubeera ng'akwata kifo kya 8. Then agenda okuba olwaleero ku ttiimu ya KCC Ondupalaka ajja kubeera asamba ne ttiimu ya Mbalala City. Mbalala City ttiimu ya Vipers yagikuba okulwana ekifo ekyokusatu n'ekifo ekyokuna. So Prisoner Super 8 mu bufunze bwetyo bweyimiridde. Banamubende omuvubuka gwe bayita Nvule Jamiru Kisitu amaze signinga ne ttiimu ya Ondupalaka. Ondupalaka eno season ewedde yamalira mu kifo kya 6 emabega obubonero nga 21 emabega wa ttiimu ya KCC ewangula ekikopo ekyo bali mu kifo kya 6. So Ondupalaka yasayininze Nvule Jamiru Kisitu abadde ku ttiimu ya Wekula mwaka gwa 2013, 2014, 2015 ne 2016, 2017 yagenda Kesingo, 2018 n'akomawo ne 2018 season eyo yawedde n'agenda mu ttiimu ya Kiboga Yanga gy'abadde akubira. Kiboga Yanga esamba mu Big League. Kakati bamusayininze okugenda mu ttiimu ya Ondupalaka ntegedde nti n'asayininze endagaano ya myaka 3 era agenda kubeera nga yambala shirt 16. So omuvubuka oyo wawana Mubende abadde kapiteeni akadde akalungi ku ttiimu ya Wekula. Mu bbanga eryo lyabeereddewoko adde atera okwambala shirt 7 adde bamugoberera era nga 2010 wabeereddewoko ayambyeko ttiimu ya Wekula okuwangula ekikopo ekya Matikira Cup. Si Matikira Cup, kikopo bakiwita Luwangula Cup. Yayambako ttiimu ya Wekula okuwangula ekikopo kya Matikira Cup. Kyenyinza okubeera nga nkubuulirako. Matikira Cup eyo twagiwangula mu 2016 tukuba ttiimu ya Singo Goal yali emu ku 0 era mu tournament bamuneminga nga
MVP Most Valuable Player of the Tournament. 2016 n'atuvaako n'agenda esingo era esingo yayamba ttiimu ya singo tuuka mu final. Mu 2017 Gomba ne bakubirayo goolo 1-0 naye ekirala kyabayamba okuwangula yayamba ttiimu eya singo okuwangula ekikopo ekyamatikira cup. Baali bakuba ttiimu ya Bwekula yennyini we yali avudde wano, goolo zaali 2-0. So nawe nasobola okubeera nga abayambako n'akomawo 2018 Bwekula n'atuyamba okumala mu kifo ekyokuna mu mpaka ez'amasaza ga Buganda. Ttiimu ya Busujju yakuba ttiimu ya Bwekula asajjiza wali Nambole. Kakati amaze okwegatta ku ttiimu ya Onduparaka, omuzannyo gwe bayita Nvule Jamiru Kisitu agenda kubeera nga ayambala shirt 16 ku ttiimu eyo. Yegasse ku bazannyi abadde bakamala okusayiningira ttiimu eyo eya Onduparaka. Abazannyi mulimu Atendere Geriga bamugye mu ttiimu ya Koboko Rising Stars agenda kwambalanga shirt 19. Kuliko Beto Bashir agenda kwambalanga shirt 44 bamugye naye mu ttiimu ya Koboko Rising Stars. Ate ne Joel Jengayange agenda kwambalanga shirt 8 bamugye mu ttiimu ya Nebi Central. So ttiimu y'Onduparaka nga bagenda osamba olunaku olwaleero eggulo basobola okubeera nga bafunye omuzannyo ogwo bayita Nvule Jamiru Kisitu era nga bali mu kwetagekera sizoni ya 2019-2020 gye bagenda okuggulawo ng'ennaku z'omwezi 31 olunaku luliba lwakutaano. Bajja kubeera bali Luzira Prison Grounds nga basamba ne ttiimu ya Police. So ettiimu eyo eya Onduparaka gwe nagenda maaso n'okubeera nga otulaba mukana akadde. Ndoza zizimu kwezi ensonga zenyinza okubeera nga nkubulirako. Muzannyo gw'emmotoka z'empaka weekend eno gye tuyingira ku lunaku olw'Essande tugenda kubeera n'okuvuga emmotoka z'empaka mu Mozaka Autocross 2019. Saidi zaawo wali Nakaseke Kapeeka Industrial Park wonna emmotoka ezo zigenda okubeera nga ziyindira era tujja tandika saa zijja kubeera 2 ez'okumakya. FMU yetegese empaka ezo Mozaka Autocross 2019 lunaku lugenda kubeera lwa Sunday. Then bwe tunaavaawo tujja kubeera nga tugenda mu Mountain of the Moon Rally egenda okubeera wali Fort Portal. Ejja kubeera yawo ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi guno gwennyininyini ogw'omunaana ye weekend eri eddako. So mu mpaka ezo ez'emmotoka kyekyo kyenyinza okubeera nga nkubagulizaako mukana akadde agenda maaso n'okubeera nga otulaba. Anayogedde ku mpaka ez'amasaza ga Buganda. Empaka ez'amasaza ga Buganda ekiriwo tugenda kubeera nga tumaliriza round ey'ebibinja. Mu bibinja nga Bulange ttiimu ya Busiro bayitawo obubonero 11 ne ttiimu ya Kyagwe ku bubonero 7. Mu kibinja kya Muganzirwazza eyo nawo twamala dde okubeera nga tufuna abayitawo ttiimu nga Kyagwe zamala dde okubeera nga ziyitawoko asayidizeeyo. So mu bino ebibinja Butikira wali ttiimu 5, ebibinja nga Masengere awali ttiimu 5 bagenda kubeera nga bamaliriza ku weekend eno bagenda okubeera nga bamaliriza era tugenda kubeerayoko ne fixtures zigenda kubeera 4 zokka. Mu group S ng'ekyakulembedde n'obuno buli 11 then team yandoza wano tewali updated bulungi singa ekulembedde n'obuno buli 14 ekulembedde n'obuno 14. So ttiimu nga Bugerere n'Essese eziyinza okugyegattako omu ku abo naye Gomba yalemwa ttiimu ya Buvuma tekyalina chance kubeera ng'eyitawo. Then wali mu Butikiro Mawokota ekyakola bulungi eyo yakakasa eyitawo. So ttiimu nga Buddu ne ttiimu ya Bulemeezi ze zirina chance okubeera nga ziyitawo tugenda mweno weekend. Akati fixtures tulinayo mweno weekend Abuvuma bagenda kubeera n'Essese bagenda kubeera Majjo ku lunaku olw'Essande nga 18. Then ttiimu ya Singa egenda kubeera ng'ezannya ne Bugerere ku Saza Ground Mutiana era ku Sunday sawa 10. Mawogola ne ttiimu ya Buddu Sembabule ku Sunday sawa 10. Bulemeezi ejja kubeera side ziri Kasana Luweero ejja kubeera ng'ezannya ne ttiimu ya Mawokota era sawa zijja kubeera 10. So empaka ezo ez'amasaza ga Buganda weekend eno wetu bwegenda okubeera ng'erabika ng'ebibinja bimaze okuggwa. Namba 1 mu Masengere agenda kukwata namba 2 mu Bulange
kitegeeza nti no singa ekulembedde essaawa zino ne besigadde nga enamba emu ejja kukwata Kyaddondo kubanga yali namba 2 so nga ate namba 2 mu kibinja ekyamasengere ajja kubeera akwata namba emu mu kibinja ekya Bulange ye Busiro. Then ne mubiri ebibinja Muganzirwaza ne Butikkiro bwe kityo kijja okubeera namba emu mu Butikkiro akwata namba 2 mu Masenge namba emu mu Butikkiro akwata namba 2 mu Muganzirwaza, then namba 2 mu Muganzirwaza akwata namba emu mu Butikkiro. So mu mpaka ez'amasaza ga Buganda ensonga ezo bwe zityo zigenda okubeera nga zirabika gwe Muganda ng'agenda maaso n'okubeera ng'olaba Mubende TV wano Mubende we tusinzira okubeera nga tubaweereza ensonga zino nga bwe zigenda maaso n'okubeera nga zirabika. Liigi ya Uganda yamaze dda okubeera nga bafulumya fixtures olunaku lwabadde lwakusatu. CEO wa Uganda Premier League gwe bayita Bernard Bainamani yasobodde okubeera nga yafulumizza fixtures era tugenda tutandika ennaku z'omwezi zigenda kubeera 29 guno omwezi ogw'omunaana gwennyini gujja kubeera wali Namboole essaawa 2 ez'ekiro gujja kubeera ku bitaala. Ttiimu ya Kyetume ba new entrants abakajja mu liigi era abajja omulundi gwabwe ogusooka bajja kubeera nga basamba ne ttiimu ya Villa balikodi champions b'empaka zino eza Uganda. Edison ya mulundi gwa 5-3 ezasooka zaliwo mu 68 Prisons neziwangula kati gye tuyita Maroons neziddamu ne mu 69. So fixture yamaze dda okubeera nga efuluma ku lunaku lwabadde lwakusatu. Kyetume ejja kubeera ne ttiimu ya Villa naye nga mu fixtures endala ziribeerawo olunaku lulibeera lwakutaano. Lwokutaano tulibeera ne URA engezanya ne ttiimu ya Maroons game ejja kubeera ne kusanyuka TV ba partner Buster Times abalaga emipiira gya Uganda. Then ogwo omupiira URA ne Maroons gujja kubeera Namboole. Then era ku lunaku lwe lumu nga 3 Bright Stars ejja kubeesamba Vipers ku Wankulukuku Stadium kakati gye tuyita Betway Mutesa 2 Stadium e Wankulukuku olwabo ababetu abateekamu akasente. Bull FC ne Express wali kunje kufufa Technical Center enjeru sawa 10:30. Onduparaka ejja kuwegulawo ne ttiimu ya Police Luzira Prison Ground sawa 10. Then ku lunaku lw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi 31 ttiimu ya Tolo United bajja kuba ne Busoga United. Busoga United yebadde Jinja SS naye zezimu ku ze bakkiriza okyusa amannya so kakati ye Busoga United balibeera ku Betway Mutesa 2 Stadium Wankulukuku sawa 10 ku lw'omukaaga nga 31. Then KCC naye ligulawo ne ttiimu ya Wakiso Giants ku StarTimes Stadium e Lugogo sawa zibeera 10. Game naye eribeera kusanyuka TV. Balala City ejja kugulawo ne ttiimu ya Proline wali ku Luzira Prison Grounds ku lunaku olw'omukaaga ennaku z'omwezi 31 guno omwezi ogw'omunaana sawa ziribeera 10. So Uganda Premier League abwetyo oyimiridde ag'omuganda nge atulaba. Then bwe tugendako wali ebweru fixture nyingi eziriyoko. Weekend egenda kujja n'emipiira mingi nnyo. Premier League ekomawo, La Liga ekomawo wali mu Spain, French League 1 ekomawo, German Bundesliga nabo bagenda kubeera ne fixtures. Naye otandika n'olunaku olwaleero wali mu German Bayern Munich egenda kubeera ng'esamba ne ttiimu ya Hertha Berlin. Game egenda kubeerawo ssaawa zigenda kubeera 3 n'eddakiika 30. Bayern Munich ekyaza enkya Bayer Leverkusen ne ttiimu ya Paderborn SC gujja kubeera ku ssaawa 11:30. Borussia Dortmund ne ttiimu ya Augsburg ku ssaawa 11:30. Freiburg ejja kubeera ne Mainz 10:30. Werder Bremen ne ttiimu ya Fortuna Düsseldorf gujja kubeera ku ssaawa 11:30. Ate nga ttiimu ya Wolfsburg ne ttiimu ya FC Cologne nabo ku ssaawa 11:30. Borussia Mönchengladbach ne ttiimu ya Schalke 04 bajja kubeera nga bazannya ku ssaawa ejja kubeera emu eyakawungeeza mu German Bundesliga liigi y'oku ntiko. Then ku Sunday Frankfurt ne Hoffenheim ssaawa zijja kubeera 10:30. Then Union Berlin ejja kubeera ne ttiimu ya RB Leipzig. Union Berlin baakasuumusibwa okuva mu kibinja ekyokubiri ekya German ne bajja wano mu German Bundesliga bajja kubeera ne RB Leipzig. So the fixtures ziriyo wali mu ggwanga erya German. Mu French League 1 naye ekomawo etandika olunaku olwaleero ssaawa egenda kukomawo olunaku olwaleero iyo yatandika weekend eri emabega Premier League yali etandika batandika wamu. So olunaku olwaleero Lyon egenda kuba ekyaza ttiimu ya Angers ssaawa zigenda kubeera 3 n'eddakiika 30. Ate ku lunaku
olw'omwaka olw'enkya tugenda kubanga tulaba Masenge ekyalya ttiimu ya Nante saawa zijja kubeera 12:30 Amiens ne Real ku saawa zijja kubeera 3 Girondins de Bordeaux ne ttiimu ya Montpellier saawa 3 Metz ne ttiimu ya Monaco saawa 3 Nimes ne ttiimu ya Nancy saawa 3 ne Toru bajja kubeera ne ttiimu ya Dijon nawo saawa zijja kubeera 3 gemu endala 3 zijja kubeera ku lunaku olw'Essande ttiimu ya Saint-Etienne ne ttiimu ya Brest Reims ne ttiimu ya Strasbourg ate ttiimu ya Reims yesamba ne ttiimu ya Strasbourg Reims ne ttiimu ya Strasbourg ne ttiimu ya Rennes ejja kubeera ne ttiimu ya Paris Saint-Germain. Then Italian Serie A egenda kujja eri mu maaso ennaku z'omwezi 24 era guno omwezi ogw'omunaana Juventus eriba ne Parma, Fiorentina ne ttiimu ya Napoli gwa Parma ne Juventus gulibeerayo saawa 11 then Fiorentina ne ttiimu ya Napoli baliba bazannya ku saawa 3:45 yo mu Italy ttiimu ya Juventus yefudde ekizibu kubanga yakawangulirayo ebikopo 8 scudetto 8 ez'omuddiringano. Then Udinese ne AC Milan gulibeerayo Sunday nga 25 Cagliari ne ttiimu ya Brescia, Roma ne Genoa, Sampdoria ne Lazio, Spal ne ttiimu ya Atalanta, then ttiimu ya Torino ne ttiimu ya Sassuolo, Hellas Verona bajja kubeera ne ttiimu ya Bologna naye nga bajja weekend eri ejja mu maaso awo. Wali mu Spanish Primera Liga ligi y'oku ntikko mu ggwanga erya Spain olwaleero ttiimu ya Atletico Bilbao bagenda kubeera nga bakyaza ttiimu ya Barcelona, then ku Sunday ttiimu ya Real Madrid ejja kwekyalira ttiimu ya Celta Vigo ate ttiimu ya Valencia. Ogwo gwa Madrid gulibeerawo saawa 12 ogwaleero Barcelona ne Atletico Bilbao wa saawa 4 then olwomukaaga enkya Valencia ne ttiimu ya Real Sociedad bajja kubeera nga bazannya saawa 2 Rio Mallorca ne Eibar nabo basaawa 2 enkya Leganés ne ttiimu ya Osasuna bajja kubeerayo ko saawa 4 enkya ne Villarreal ne Granada saawa 4 olunaku olw'enkya. Ku Sunday Alves ne Levante, Espanyol ne Sevilla, Real Betis ne ttiimu ya Real Valladolid, Atletico Madrid ne ttiimu eya Getafe nabo bajja kubeera nga balabika. Then ligi gye musinga okubeera nga mwagala okubeera nga mugoberera awali ttiimu zammwe ze musinga okugoberera the English Premier League naye egenda kubeera nga ekomawoko mu match day 2 olunaku olw'enkya ku lw'omukaaga saawa zijja kubeera 8:30 ttiimu ya Arsenal yegenda osookawo ne ttiimu ya Burnley. Arsenal omupiira ogwasooka mwaguwangula goolo yali 1-0 nga bakuba ttiimu ya Newcastle goolo ya Pierre-Emerick Aubameyang. Ndowooza nti no ne guno omulundi muyinza okukola obulungi lwakuba nti musanga ttiimu ya Burnley yatandika obulungi obasinga kuba yakuba ttiimu ya Southampton goolo zaali 3-0 so muyinza obuteeyibaala nnyo ekiro kijja kubeera nti mujja kubeera waka. Aston Villa yateekawo performance ennungi ennyo ku ttiimu ya Tottenham Spurs. Spurs ne breaking mu dakiika nga 4 ezaasembayo goolo 3-1 egenda kyaza ttiimu ya Bournemouth olunaku olw'enkya saawa 11 Brighton ne West Ham 11 Everton ne Watford saawa 11 Norwich ne ttiimu ya Newcastle saawa 11 Southampton ne ttiimu ya Liverpool saawa 11 Liverpool bakyakolera ddala bulungi season eno sofa omupiira ogwasooka ogwaggulawo Premier League season eno bakuba ttiimu ya Norwich goolo zaali 4-1 then bakubye ttiimu ya Chelsea olunaku lwabadde lwakusatu mu UEFA Super Cup ekikopo ekyo bakiwangudde ku penalties 5-4 oluvannyuma lw'eddakiika 12 okuggwa goolo 2-2 so bali mu winning mood bagenda kubeera ku ttiimu eya Southampton eyakeera ng'ekubibwa ttiimu ya Burnley. Suubira nnyo nti no bakyalina chance y'okwangula geemu eno. Manchester City basamba ne ttiimu ya Tottenham Spurs si geemu nyangu nnyo ekiri awo gy'oyinza okumala gayisaamu amaaso egenda kubeera nzibu nnyo. Spurs yawangula goolo 3-1 ogwasooka ng'ekuba ttiimu ya Aston Villa, ttiimu ya Man City bakuba ttiimu ya West Ham goolo zaali 5-0 so bakyalabika nga bafavorites b'ekikopo season eno tuyinza bayisa mu maaso ne basamba ne ttiimu ya Spurs naye yalina season ennungi bwe batuukira mu final yaabwe ya Champions League yasooka so geemu ejja kubeera nzibu kyenyinza okubeera sure nti no tuyinza okulaba ku goals eziri mu 2 n'okudda waggulu ate ne mu kunyiga ennyo oyinza okugamba nti Manchester City yinza okumaliza nga egugyeewo naye sigusuubira kubeera mwangu nnyo. Ku saawa 10 ku lunaku olw'Sunday saawa 10 Sheffield United eriggulawo ne ttiimu ya Crystal Palace
Chelsea ejja kuba ne ttiimu ya Leicester City. Chelsea terina kaseera kangu nnyo bukyanga mutendesi gwe bayita Frank Lampard yajja bagula nga bakubibwa ttiimu ya Man United goals ali 4-0, then bebazzeeko samba game eya Liverpool ne bakuba ne batwalako Super Cup. So bwe kiba nga omutendesi Frank Lampard wakukyusa endowooza zaabo ba critics abamuliko nga balabira n'ababikwata bulungi ku ttiimu ya Chelsea n'abavubuka abo abato ba Mason Mount, bazanyi ba Tomori, abavubuka abo ba Christian Pulisic okubeera nga bagetinga adopted n'okumanyira league n'okutandika okufuna confidence ndowooza ino game kwe balina okutandikira okufuna obuwanguzi wabula banaate bakikoze kigenda kubeera kizibu nnyo eri omutendesi gwe bayita Frank James Lampard. Nsuubira nti no Chelsea egenda kuba ttiimu ya Leicester City mu eyo game olunaku olw'Essande gujja kubeera 12:30, then Wolves eribeera ne ttiimu ya Manchester United gulibeerayo ssaawa 4 ez'ekiro ku lunaku olw'Essande. Wolves yayisa bubi ttiimu ya Man United yagikuba mu Premier League season ewedde n'egikuba n'egijja ne mu FA Cup. So wabeerawo chance y'okukola retaliation oba okubeera nga beesasuza ekyaliwo season ewedde ttiimu eno eya Wolves kirina kubeerako eno season ttiimu ya Man United weerabikira nga defense yayo nungi, Ali Maguire, Wan-Bissaka, Luke Shaw ne Victor Lindelof nga ne goalkeeper yamaze dde okubeera nga akkiriza osigala nga ne Pogba Sovac emipiira gwe basambako mu Premier League opener yaabwe nga bakuba ttiimu ya Chelsea yalabikira ddala bulungi nnyo. Ndowooza nti no Man U echansi girina okubeera nga yeesasuza ttiimu ya Wolves etaagiisa bulungi season ewedde. Suubira nti no nabo ogwo omupiira bajja kubeera nga baguwangula. So ye game eyo eya Wolves ne ttiimu eya Manchester United in fact ya ku lunaku lwa Monday ku ssaawa zijja kubeera 4 ez'ekiro. So ayagala okubeera ng'oyingirayo ku kapapula emipiira gyenyinza okubeera nga nkuzigirira. Man United nejja agenda kuba ttiimu ya Wolves kwawe, then ttiimu ya Arsenal ejja kuba ttiimu ya Burnley ne ttiimu ya Liverpool ejja kuba ttiimu ya Southampton. Then okuzigirirako Koneri mu German yadde nga ttiimu ya Bayern Munich ekyalemeddwa okureplacinga abazannyi abo Frank Ribery n'omuzannyi gwe bayita Arjen Robben mu kugulawo ne ttiimu ya Arthur Barrini nga bali waka nga banoonya kikopo kya 8 eky'omudiringano. Asuubira nti no opener yaabwe bajja giwagula nagwo omupiira mulala guyinza okuteeka ku Schwawinizo. Ne Dortmund ngisuubira okuba ttiimu ya Augsburg awo mu German. Ne RB Leipzig nsuubira ejja kuwangula ttiimu ya Union Berlin eyakava wansi wali. So nawe osobola okubeera ng'oyingirawo komoyo win. Mu French League 1 wayinza okubeera win. Lyon olwaleero egenda kuba ne Angers. Lyon muwa omupiira. Monaco muwa omupiira ku Metz ali kwawe Monaco naye muwa omupiira. Then ku Sunday wajja kubeerawo PSG ejja kuba ekyalira Rennes. Rennes yali nzibuzibu season ewedde. Yatwalayo nakamu ku bukopo bw'ewaka wali mu ggwanga erya Bufalansa naye katwesige PSG ati gwenza okubeera ng'oteekamu goals 3 over 2.5 awo mu Bufalansa nawo waliwo wins. Mu La Liga awajja tuwa ku ssente Barcelona muwa omupiira olunaku olwaleero ng'akyalidde ttiimu ya Atletico Bilbao. Wane Real Madrid olunaku olw'enkya ng'akyalidde Celta Vigo. Win ezo 2 zijja kubeera nga zikola bulungi. Espanyol ne Sevilla bateekemu goals 1.5 goals 2 n'okudda waggulu. Awo nawo wajja kubeera nga wakukolera bulungi nnyo okubeera nga ofunayoko kasente genganange agenda maaso n'okubeera nga olaba Mubende TV. Atwagambye kino kitandika naawe bwatulaba nobeera ng'okyongerayo keri maaso. Tukuwa ebiri wano ewaffe Mubende era ejja kubeera ng'oyongera okulaba talents nnyingi okuvaako wano ewaffe Mubende n'ebitundu ebiriraanyeewo. Buli awali talent tujja kubeera nga tutuukawo, so nga ate n'ebiri ewala eri gy'otatuuka nayo tujja kubeera nga tubireeta wano ku Mubende TV obeere nga obirabako. UEFA baafulumizaawo lisiti ey'omuzannyi w'omwaka gwe basuubira. Ndabyeko Virgil, ndabyeko ne Lionel Messi, ne lisiti y'abazannyi abalala bangi abajja bagobererako kawo naye tujja kubeera nga twongerako gwabadde atulaba. Webale nnyo, webalire ddala. Kusooka katukukomye ku ekyo tujja kubeera nga tukwongera ensonga endala nnyingi nnyo ez'ebyemizannyo. Mubende TV, with ease we go global.